groups, mwebale nnyo. Ne muddamu muzirepostinga, mwebale nnyo. N'abakola analysis ku video zonna, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli muntu osobola okukola ekintu kyonna mu busobozi bwo nga tovumye, towalampye, towayiriza, toze ebigambo bya muntu, gwe ng'okola analysis yo okusinziira ku mbeera nga bw'ogiraba. So mwebale nnyo, mwebalire ddala bakola ekintu ekyo, temujjanga okwo. Kale kansooke mpiseewo obulango bubiri, mpiseewo security alert bbiri, then tuleke tusimbula video. Alright, akalanga kasooka, akalanga kasooka kasoma, ngenda kasoma mpola mpola. Buli omu mayi wanga nti nziruka nnyo speed, njagala mpise obulango buno mpola mpola ku speed ya wansi, era ngenda busoma nga mwogeza ddembe. Alright. National Unity Platform, People Power UK, Black November Day of Remembrance, Saturday 22nd November 2025. The demonstration will take place at 11 a.m. up to 16 p.m. UK time at Uganda High Commissioner, 58 59 Trafalgar Square, London, WC2N 5DX. Bwe buno bako buliko wansi. Remembering all our foreign comrades, over 50 Ugandans and bystanders who were murdered in a cold blood on the 18th/19th of November 2020 by dictator Museveni's security forces and disappeared, including Bosco Kibalama and others. So, whoever wish to join the demonstration, the date is on 22nd November 2025, time 11 up to 4 p.m. UK time. Please contact the team leader of National Platform in UK. Ke akalango k'abakomredi baffe n'abakulembeze ba National Platform mu ggwanga lya Bungereza, bakutegeeza nti gende mu kwekalakaasa, mubeereyo bangi nnyo olw'ensonga twetaaga enkyukakyuka. Ako kawedde. Kano ke Swiss nako ngenda kasoma mpola, era kaliko National Platform eri ne kasembyeyo People Power, Our Power, ne bagamba NUP Swiss chapter demonstration theme: Uganda police brutality and abductions of NUP supporters. Wano bakuterawo Mukiibi, eno bakuterawo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mu makkati ne bakuteerawo, "We condemn Officer Mukiibi blocking presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu political rallies." The demonstration will take place on 17th and 18th of November 2025. Wulira bulungi. Time 9:30 to 11:30 a.m. at Ugandan Embassy in Geneva. 14 to 17 p.m. Place de National, emugimanyi bulungi nnyo gyeri ababeera Swiss. Ne bakugamba Mukiibi should be sanctioned for continued attacks on NUP campaign team. Akalango keeko akabakomoli baffe abali Swiss butereevu nnyo. Awo tuba tuvuddewo ne tugenda ku nsonga endala eyatuleese butereevu. Kale bwe mmala akalango ako, tuba tugenze butereevu mu vidiyo eyatuleese. Kansooke empisewo security alert, ziri bbiri zokka, era nsaamusalemu ebintu bino abantu babitegeere. Mumpulize bulungi nnyo. Nzize nga ba security alert ebbanga lyonna, naye Bannayuganda basinga obungi mulina akanyomonyoomo, mulina akanyomonyoomo. Abuuza oyo ani ayogera, mpozi ayogera biki? Kimala mmotoka onategeera, e wait a minute, ebintu bino babyogera? Nti yes, babyogera. Kati wulira bulungi nnyo. Bw'oba oli candidate wa National Platform ku buli level yonna, ng'olina kaadi ya National Platform weesimbyewo, nkiddamu, bw'oba oli candidate wa National Platform ku buli level yonna nga weesimbyewo, nkiddamu, be very careful wa gy'oliira, wa gy'onywera, wa gy'otambulira. Abagabi b'obutwa bangi nnyo abali mu kunoonya bakandidate ba National Platform okubawa obutwa, mutandike okufa ssekinnoomu. Nkiddamu, candidate wa National Platform yenna nga olina kaadi, nkubuulira, be very very careful gy'olira, gy'onywera ne gy'otambulira. Abagabi b'obutwa bangi nnyo bateereddwa, bali mu kugaba butwa. Mujja tandika okukongoka omu ku omu, ate bw'okonga teba tebasobola kunominatinga muntu wa National Platform mulala, kiba kitegeeza basigadde mu race. Abo ekifo bakitutte okuva ku kansala LC3, chairman LC3, kansala LC5, chairman LC5, bamemba ba parliament. Mubeere careful nnyo, obutwa bungi nnyo, baatadde obutwa. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Njagadde mbategeeze akanyomonyoomo, akanyomonyoomo mujja kiwulira, naye mbagambye mwegendereze nnyo ensonga eyo. Security alert esooka. Security alert eyokubiri, buli candidate wa National Platform ng'oli maserengeta ga Uganda, western side of the country, listen very carefully. Muntagingire wano Lukuntana, muntagingire Electoral Commission ne ba RDC ne ba RCC ne police officers mu western side of the country, mumpulirize bulungi nnyo. Eno security alert ngenda giwanvuyamu katono. Ekisooka, bw'obanga oli candidate wa National Platform ku level ya MP mu western side of the country, mugenda kufacinga legal battles ezokuba disqualifyinga. Muwulire bulungi nnyo, ng'oli candidate wa National Platform mu western side of the country, mugenda kufacinga legal battles ezokuba disqualifyinga nga ziri mu Electoral Commission yennyini ng'ekolagana ne ba RDC okuba disqualifyinga olw'emikono gye mwakozesa okuba nominatinga nga mwesimbawo. Njagadde nsooke bwe brief preamble ku kiki na kiki ekigenda okujja. One, oluvannyuma lwa Nyandwe okutegeera nti Kyagulanyi amusensedde n'amutuuka ku busomyo nti ayingidde mu maserengeta n'asimbayo ba MP, kino kireetedde okutya baminisita ba Nyandwe abaddeyo. Kino kireetedde ba MP aba NRM abaddeyo okutandika okutya. Kiki ekibatiisizza? Mu bulamu bwabwe tebasuubirayo munnayuganda yenna kuva mu kitundu kirala ky'eggwanga asobole okufuna abantu abamugoberera bamusapootinga mu West. Mu bulamu bwa Museveni ne Banyarwanda banne tebafunangako kirooto kya ntiisa kye bafunye ku Kyagulanyi Ssentamu. Kati ekisinga obbatiisa olwaleero nti buli constituency, buli district Kyagulanyi gy'agenda mu western side of the country ayinayo candidate. Kate ennamba Kyagulanyi z'apuulinze mu western side of the country zitiisizza ba incumbent aba NRM. Bagamba nti bano abasajja bwe tutababba oba ku disqualifying ba parliament ba Kyagulanyi, omusajja yanditukuba ekigo ffenna ne tuvaawo. Kiki bazzaako? Njagadde nkuwe security alert nga mmaze okusomera olugero nga bwe lulina okuba. Manyi nze saagala kugamba muntu ne sikunnyonnyola kintu kyonna nga tokitegedde. Mba njagala nkunnyonnyola ekintu kyonna okitegere bulungi nnyo, kikukke mu ntumbwe, mu bwongo, okitegere bulungi nnyo. Oluvannyuma lwa Kyagulanyi okuyingira amaserengeta n'agakola bw'ati, kino kitiisizza Nyandwe, NRM na buli omu ali ku kadi ya NRM nga balina kukozesa methods bbiri. Esooka yakunyaga kalulu by force oba yakudisqualifyinga bakandidate ba National Platform. Kati bagenda kikola batya? Wulira bulungi nnyo. Okusinziira ku nnamba ezirabiseeko bukyanga Kyagulanyi yagenda mu maserengeta, it is visible okuggyako Kyagulanyi w'ataasimbye muntu, weeyasimbye omuntu agenda kuyitamu, wabula bagenda kumubba oba mudisqualifyinga. Batya? Museveni ya instructinze ba RDC ne ba RCC ne police bakwatagane ne Electoral Commission baggyeyo fayiro zonna oba emikono gyonna egyanominatinga bakandidate ba National Platform mu maserengeta, batandike okutrackinga buli yenna eyasayiningira candidate wa National Platform ku nomination forms ze ez'emikono, bamutrackinge, bamukidnappinge, batandike omutiisatiisa aveeyo public agambe nti nze siwangako mukono gwange candidate wa National Platform, bagukozesa mu bukyamu era sisayiningangako. Abalala bali willing obbasasula ssente bacompromisinge, baveeyo baconfessinge nti tetuwanko mikono bakandidate ba National Platform. Kino kiwa omwagaanya EC okudisqualifyinga ba parliament bonna abeesimbye ku kadi ya NUP mu maserengeta ga Uganda. Mugenda kulaba legal battles ezigenda okuva mu maserengeta ga Uganda starting from today. Eno video mugenda jijjayo mugenda naye akasajja kalogo siri kalogo. Nkugambye mugenda tandika okulaba legal battles mu western side of the country nga ba disqualifyinga. Naye nga kino Museveni yalagidde ba RDC, n'alagira Electoral Commission, n'alagira ne police okutandika okutrackinga buli yasayiningira candidate wa National Platform, babakwate babawambe buwambi forcefully oba ba compromising. Option ziri B, either to compromise them, ebigambo biri bibiri, ebigambo biri bibiri, either ba compromisinga oba okuba forcinga okuvayo okwogera nti emikono gyabwe tebagiwangayo. Kino kiwe candidate wa NRM okuyitawo unopposed nga ba disqualifyinze bonna aba National Unity Platform. Kino kijja, kino kijja, kino kigenda kulabika ng'ekya Sseggona mwakirabye ng'awalampa Mathias Mpuuga. Mugenda kiraba ng'ekyali e Makindye, oyo musajja omukyotala ng'alwanagana ne candidate wa National Platform Makindye chairman C5. Kati ke ka trick akagenda maaso mu West kuba Museveni yatidde. So nno mbagambye mugenda kirabako very soon. Era mwenna abantu ba National Platform mu maserengeta mutegeere nti gavumenti ya Nyando yatidde, egenda kukola ekikolwa ekyo. Mubeere muwangu mutegeeze abantu ku ground abagenda okukwata oba bagenda okuforcingwa to be compromised nti tebasayiningira ba candidate ba National Platform. Nga kino kirimu Electoral Commission ekimanyiiko, ba RDC, ba RCC, poliisi be bali mu kikola. So njagala ensi yonna etegeere nti bano abantu bali mu lukwe lw'okudisqualifying abantu ba National Platform olw'ensonga bakitegedde nti Kyagulanyi ayinza obbakuba n'abassa wansi n'aboogoloza. Ze zibadde security bbiri. Kati njagala akatambi katandike, era akatambi katandise katya? Mu bufunze vidiyo etandise. Vidiyo etandise etya? Bw'obadde ongoberera ebbanga ddene nnyo, njagala owulirize ebigambo byange. Era olwaleero njagala kuteekamu ssa eddala ennyo ly'obadde tomanyi. Yerira okusookera ddala. Njagala tuyige nti internet ne tekinologi aliwo akola ebintu bingi nnyo. Internet ne software aliwo akola ebintu bingi nnyo. Fe omulimu gwaffe gwakulabisa Nyando Yosoferi mu buli ango. Naye ate NRM ekola ebintu ate ffe ne tubitambuza ng'etukozesa ensobi. One, tubasomesezza ekigambo kye bayita artificial intelligence, kye bayita AI. Muganda wange ggwe ali ku social media ow'enkyukakyuka, saagala ogwe mu gaapu za Nyando nga bakuzannyisa artificial intelligence. Artificial intelligence ye technology oba ye software asobola okukwata vidiyo y'omuntu n'egikyusa n'ayogera ebigambo by'ataayogedde. Wabula kye muntanneetegereza mu software ono nti wano nga bwe njogera mu kimpowooze, software oyo andeetera okwogera nga ndi mukambwe ate ebigambo nga mbyogera mbitegeeza, naye nga mulimu ka echo akatono. Nkiddamu, njagala kutegeeza oyawule software, oyawule AI ne original videos. Kati abasinga obungi mugudde mu katego kano aka AI. Saagala bavuge sipiidi. Lwaki? AI agenda bakozesa ensobi. Temutambuza vidiyo za AI. Si ntuufu. AI, artificial intelligence, oyo technology software yaleetebwa naye si mulungi n'akamu. Ajja kubbisa, ajja kukaabisa, naye nga nekyokaaba si kituufu. Nga bakukoledde akatambi nga ggoloza katuufu. Nga baleese omuntu ng'ayogera ekigambo olaba ng'ekituufu naye ng'ekigambo kikyamu. Nga kiruwa. Omanyi nze njagala kukuwa ekintu kino okitegeere bulungi nnyo, otegeere. Kati ono, ono, wulira bulungi ono. I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda. I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda. Eyo AI Pro Max. Temutambuza video eyo. Eyo AI Pro Max temutambuza video eyo. Neno. Wulira bulungi. Neno. Us, we were told to beat and arrest Bobi Wine supporters regardless if they are peaceful or not. Oye na AI. So saagala mutambuze video nkyamu. AI agenda baleetera obuzibu. Saagala mutambuze bintu bikyamu. Njagala mbategeeze AI agenda kule gwe kennyini bajja kubba nga bakozesa AI software. Gwe kennyini ogenda kaaba ofune ennaku nga bakozesa AI software. Please, bw'olaba video ng'omuntu ng'oli ayogera mukambwe, ayogera ku speed nga mulimu ka echo, eyo ebeera AI. Era ebeeramu ka echo, waliwo n'edisala limu echo ng'oli alina software nga terimu ka echo. Naye ebigambo byonna bibeera bya software gwe bayita artificial intelligence. So ngenda baga temuddamu okutambuza video yonna erimu AI, ejja batomeza, ejja baleetera ekizibu. Ezo kanzijjewo ndoza muzitegedde bulungi nnyo. So njagadde mbategeeze ensonga ezo muzitegere. Saagala bavuge speed nga mukozesa AI. Saagala mufe n'ensi. Owulira bulungi nnyo? Ekyo nkimaze nakyo mukitegeere. Ekirala, owalamu omutono video giveeko ojja kudda edda. Owalamu omutono video giveeko ojja kudda edda. Njala tukolemu ka brief analysis. Bulijjo mbagamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe kkiriza. Nti ggwe oyinza okukola ekintu okulumya omuntu naye ku sayidi nayo banga omuyambye otya. Wuliriza. Abavubuka ba activist babiri baakwata bannakenya, Uganda n'ebeegaana, oluvannyuma n'ebata. Abaavuddeyo ne balombojja buli kimu kye basanze mu safe house wa mu torture chamber za Muhoozi. Ffe ku side yaffe zaatuyambye okwexposinga bulijjo bye tugamba abantu public nti ekituufu torture chambers gye ziri, era waliyo ne estate era ku Ntebe Road okwo gye batulugunyiza abantu. Abagamba estate yaani estate ya Hamu gye batulugunyiza abantu. Baavudde ne baziconfirminga. Kati ffe ku side yaffe kiba kiconfirminga all the information kiba tufulumya. Era kiba kiconfirminga nti Muhoozi ne banne batemu. Naye ate ku side endala mulina kye mutannategeera. Y'ensonga lwaki sigenda kuddamu kuzannya vidiyo z'abasajja abo. Nkiddamu. Ku side endala nabagamba fuuka ng'ow'endali. Ow'endali atunula bw'ati nga buli kintu ky'alaba akiramu ebintu 2 ku 3. Obanga oyimiridde ku lutindo, ow'endali bw'ayimirira ku lutindo alamu entindo either 2 ku 3. Kati olutindo olutuufu lwe lutindo oluba lusemba eri ye gy'abalaba ng'ewasemba lwe lutindo olutuufu. Kati njagala okozesa endali otunuulira avubuka ebigenge gye babisengesemu gye babyogera nakyo ekiri mu kintu ekyo. Ffe baatuwadde ekituufu kye twadde twagala nti torture chambers gyezi era Museveni yali yabawamba. Wabula kye njagala osooka owulire mu kantu kano ak'olwaleero ku sayidi endala yeeno. Abavubuka bano bwe baavuddeyo okwogera, mukimanyi nti currently Ruto talina omuntu amuvuganya. E Tanzania alina omuzinzi. What if ng'abavubuka bano currently banoonya political capital, nga bafunye political capital ne platform, nga mu bannayuganda mujja basupportinga ne bannakenya basupportinge, bano bafronting okurunninga against Ruto ng'egenda kubeera weak opposition olw'ekintu kino kye babaddemu, ngera bagenda kubeera funding nga n'abafanda tomumanyi. Sooka otune mu ange eyo. Nkiddamu, what if nga okufulumya statement zino zonna baadde banoonya political capital, nga bayinza obafrontinga ku Ruto n'afuna weak opposition opponent in that angle, nga ffe tujja okugwa mu katega mutuge tuwagire bano abaali bawambiddwa ne bannakenya bagwe mu katega nga temumanyi. Ekyo mukitegeddeko, mwakirabeko mu ange eyo nga bafunye political capital. Mwade mwakitunddeko mu ange eyo. Nga ng'oggyeko kiri kye baalabisizza Muhoozi, nga balina ekintu ekiri kibazimbira Museveni nga mwe temukimanyi ne Ruto. Njagala osooka otuneko mu ange eyo. Wakitegeddeko nti balina ekintu kye bazimba nga bakizimbira Ruto. Lwaki Ruto in the first place teyavaayo kwogera ku bavubuka nti bawambiddwa? Lwaki Ruto abasajja bwe teyabogera nga bawambiddwa in the first place? Lwaki bafuuse topic of discussion in Kenya at this particular moment? So ekyo njagala mukituneko mu ange endala eri political. Era bano abeera baga nti abantu bano bagenda kwesimbawo, that means ekya political capital mujja kiconfirminga nti kituufu, kuba these are activists bagenda kutandika into political. Kati munaakitegera bulungi, mumaze okitegeera. Kati awo wenjagala osooka oteeke focus yo, awo tuvuddewo. Tugenze ku analysis akatono akalala kano. One, comrade wange, oba wasoma oba tewasoma, manyi nti olina basic knowledge oba okutegeera okutono okutandikibwako ku bintu nga bitambula mu nsi yonna. Naawe okimanyi bulungi olina fuuti 5 ku 5, wakubako oluwanyi buli ango, omanyi poloti yo weeyita. Olina fuuti 5 ku 10, omanyi poloti yo weeyita n'obuyinja bwewasimba oba empanyi, si bwe kiri nti ye bw'oba obimanyi. Oli afuutuka n'agamba tya mu poloti y'omwo wadde ogiyitayo nenze poloti yange era nkoma eri poloti yo gyekoma. Kolaba kikola sense? During the demarcation of Africa, buli nsi bagiwa borderline yaayo era erina sovereignty. Mwe mutannategeera, Museveni afugira mu deception. Genda onoonye ekigambo deception ku Google, okisome okirabe. Deception is kind of lie. Deception is kind of lie ng'ekudistractinga okuva ku kintu ekimu akuzze ku kirala. Lwaki? Goza lwaki Museveni bwe yagambye nti bano abaana twabakola tubateeka mu fridge, the same time n'afulumya n'agamba nti Indian Ocean belongs to me. Lwaki? One, yabadde ayagala asooka akube bano abavubuka bajje ku layini ne sitole zaabwe, ateekewo layini endala eya Indian Ocean etalina weekwatagana ku Uganda wonna wonna wonna. Era ateekewo if it means kugenda mu lutalo tujja dugendamu, how and when. Gwe tokikwata mu bwongo nti Museveni akosa deception okucreatinga emboozi. Nabagamba Museveni yecreatinga diversion ye kennyini, yasoma jungle politics. Kati mwenna Museveni yacreatinze diversion ya Indian Ocean mugigwamu. Museveni yacreatinze diversion mwenna ne mugigwamu. Why? Mwavudde ku kinyusi kye twatufunye mu ggoolo ekyokusabula Muhoozi ne torture chambers ze, ne mudda ku bulimba bwa Museveni obwa deception nti Indian Ocean belong to him. How? Mwenna kati yabajje ku mulamwa ne Kenya. Kati jjukira bw'amala oteekawo deception lie eya Indian Ocean n'asirika n'asettinga pace. One, nkunyonyola tege asettinga atya pace. Ruto mu byobufuzi mwana wa Museveni era yamufandinga. Ruto abadde alina okukozesa sisitimu y'e Kenya eya media ne ba politician okubuildingira ku bigambo bya Museveni okucreatinga diversion mu East Africa, efuke talking or efuke discussion point. Gwegenda okubera ku social media platforms e Kenya, amawulire, TV, bannabyabufuzi bonna bagudde mu katego ka Museveni aka deception, aka diversion. Naye njala kubuuza, mu reality kisobola okuhappeninga? Tekisobola. It can't happen, tekisoboka. Kati nkuge Ruto mutabani wa Museveni mu byobufuzi era yamutaasa n'okusirika abasajja ba SFC ne bakuba abaana amasasi ne babatta ne babamalawo. Kati kyayambye Museveni okuteekawo ekigambo kye, Ruto n'akigula n'akiteeka mu mawulire, bannabyabufuzi bakibuukira, naye nga it can't happen. So how dare you discuss something which is impossible n'okidiscussinga? Kati kankusomesa ebigere bino bitegere bulungi nnyo. Museveni yali yayagala okucreatinga political empire ng'alina ba political players be. Ruto is one of Museveni's political players. Samia Suluhu, she's among the political players Museveni byateeka muki mu East Africa. So abantu basatu ne Kagame bantu bana bali bana. Ne Sudan bali ne Sudan bw'ogattako wookuna be ba political players ba Museveni mu East and Central Africa. Kati buli Museveni kyaba agenda okuzannya kiba kimukolera ng'era ategeeza n'abali bakikole. So kati saagala mudde mu buzibuzibu era sirabanga comrade yena discussing kintu kya Indian Ocean. Tekiriyo, tekisoboka, tewasobola kwapeninga olutalo wadde n'olunaku n'olu. No. Ekyo bakiyita deception. Akulietinga emboozi nga provoking, kati ba provoking olwokuba nti bali mu system ye ne bakulietinga point of discussion ne mwerabira kiri ekyani ekya Muhoozi n'okuwamba abantu kubanga estori yabadde nnene nnyo. Mwe ne muwookera ekintu kyaki? Ne muwookera ekintu kya Indian Ocean. Tekisoboka, tekiriyo, tekisoboka. The only thing we had with Kenya ye space y'omwalo e Mombasa, Ssekabaka Frederick Daud Frederick Mutesa space gye yagula ku ssente ze on behalf of Uganda. Ebyamaguzi bya Uganda byonna byali bituukira. Mwenna abali kuno baali basoboddeko e Mombasa emyaka miyitirivu emabega. Uganda yalina space ekibangirizi ng'emmaali yayo yonna weetuukira ng'era tetusasula. Eyo space Sir Edward Mutesa yali yagigula, Museveni n'agitunda. Akimanyiko kyenjogedde wano, wandika mu comment section kyenjogedde kituufu. Bw'oba si kituufu wandika nti si kituufu. Nkiddamu, bwe mba kyenjogedde kituufu wandika nti kituufu. Bwe wali okiwuliddeko, wali okisomyeko. Bwe mba njogera nti kikyamu, guwandika nti kino nze kyemmanyi kye kituufu. Nze nkubuulidde ekyange kiri mu history. Landing space e Mombasa eya Uganda, gavumenti ya Uganda, Sir Edward Mutesa gye yali yagula. E Mombasa yaliwo bulungi nnyo nga Ssekabaka Mutesa yagigula, Museveni n'agitunda. So tetukyalinayo wonna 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 space ya Uganda teriiyo, baagitunda, Museveni yagitunda. Naye nga Ssekabaka Mutesa yakola ki? Ssekabaka Mutesa yagigula ku ssente ze ng'omuntu. Kati muli mu deception, gwe musharinga, gwe mudiscussinga ekintu ekitasoboka. Obanga akubira omufu essimu, omufu tasobola kukwata ssimu. Already ali mu ntana terina network. Lwaki babuzaabuza? Teri lutalo lusobola kuwabikawo wakati wa Kenya na Uganda. It is impossible. That is a political deception. Ng'akozesa system ye eya jungle politics okucreatinga diversion stories zibajja ku kimu zifuuke discussion point muve ku birala. Muganye kitegeera. Mutesa yakwata ssente ze n'agula landing space e Mombasa. Museveni n'agitunda, gavumenti ya Museveni n'egitunda. So Uganda tekyalina landing space. Nti emaali ya Uganda wali weetuukira okuva mu mawanga g'ebweru. So kati yakulietinze kisitole ne mukigwamu, mukitambuza, Museveni Museveni agenda kulumba Kenya ng'olwokuba omwalo. Wudi. One, ekigambo kye bayita landlocked. Uganda eri landlocked. Tetulina access ku ocean oba ku sea. We are landlocked. Okitegeera? Access gye tulina ku mazzi ye Lake Victoria, and you have a portion of it. Ye access gye tulina ku mazzi. So oyita creating ekimusome tekisoboka, tekiri era tekiribaawo. Kati kankojjukize, gwomanyi nti Uganda yali akoma Kisumu. Naye ensalo bwe zaakubwa Kisumu ne bagitwala yonna. Gwomanyi part of Tanzania, part of Tanzania yali part ya Uganda. In fact, among the East African countries wali yandibadde atwala Lake Victoria, tukwandibaddeko omuntu aginako access, yandibadde Uganda yonna. Bino mbawa history. Ennyanja Nalubaale Yali meant kuba nti yonna ttaka lya Uganda, mazzi ga Uganda, nga Tanzania terina buyinza ku nnyanja eyo, Kenya terina buyinza ku nnyanja eyo. Mulwakuba tebasomesa bintu bino babijjawo. Yensonga nakyo nti abantu abali ku booda ya Uganda ne Kenya okuva eri gyetandikira ne gyekoma wansi eno deep balina embeera zezimu, babuwangwa bumu, bafaanagana, boogera ennimi byonna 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 bafaanaganya. Bw'ogenda e Tanzania era ogenda okuyingira Uganda gyali eyita ng'abantu bayo bonna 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 abali awo mu katundu ako abaliranye Uganda bonna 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 embeera n'embeera bannayuganda, lwakuba nti babasalirako eri bino tebaagala bibasomesa. Omuzungu yaleeta obuzibu, okitegedde bulungi nnyo. So njagala mutegere ebintu bino baza mu bibuuzo byezo bya kisiru n'ebyokukola bingi nnyo. Kyembadde njagala osooka okukola clarification, mutegeere bulungi nnyo, muve mu deception mbasomeseza diversion za Museveni, mugaanye okutegeera. Kankuddemu ekirala, Museveni yeewandiikira ebbaluwa n'agisindika. Ye muntu y'omu n'alisiivinga ebbaluwa gye yeesindikidde ng'era yeewandiikidde yezzeemu. Oyo Museveni gwe mutamanyi. Museveni yeewandiikira amawulire okusinziira ku kikyayagala ensi ewulire era n'agata. Mmwe ne muddako okwo okusoma amawulire ge yeewandiikidde oba sitoore nga temutegedde. Oyo gwe bayita Museveni. Kati muve mu deception, muve mu diversion, muve mu bintu bya Museveni, mufokasinge ku kintu ekituufu. Tuli mu campaign trail, tukubiriza abantu kunoonya kalulu, kukakuuma, tukole kye tulina okukola. Kati wano wenjagala obbasabira. NRM yazze embuto okusindika abeeyita ba celebrity baayo okuddamu okulumba Kyagulanyi National Platform. Kuliko musiiwuufu Ronald Mayinja, temunyega Ronald, mumuleke, kirabika empekeze zaaweddewo. Ŋŋenda basaba temuwa space, temuwa platform Ronald Mayinja, mumuleke ayogere kyayagala. Nkiddamu, NRM yasindise musiiwuufu Ronald Mayinja addemu alumbe National Platform, ne temumuwa budde, please temumuwa budde wadde okumwogerako, mumuleke, mumuleke afiire mu videos. Ffe tusigale ku kimu kyakukola ki, kyakutambuza njiri. Awo tuvuddewo. Bwe tumala okuvaawo, Royal Comrade munaffe era Honorable Waiswa Mufumbira aleeteddwa mu kkooti. Buno bubaka bwaleseewo mu kkooti, bw'ati bw'ayogedde. The longevity of anarchy and dictatorship. I repeat, supporting Bobi Wine is not a crime. I am not a criminal and I'm not on trial. It is my liberty that is on trial. It is my liberty that is on trial. I am not a criminal. I am not on trial. It is my liberty on trial. This is political persecution. Many people are out there, criminals are out there, but working for the longevity of the system. I am not a criminal. Supporting Bobi Wine is not a crime. Bobi Wine is not a crime. Therefore, I am not a criminal. They are just isolating us to gag us from representing the party that we believe in. It is the idea, it is the generational mission that we are looking after, making sure that we liberate this country for our children and our children's children. I am not a criminal, and supporting Bobi Wine is not a crime. This is democracy on trial, the sanctity of the doctrine of separation of powers, the independence of the judiciary, the independence of the legislature. It is what is on trial, not Alex Waiswa on trial. It is the independence of the judiciary on trial. It is the sanctity of the doctrine of separation of powers on trial. It is not Waiswa on trial. And we will fight until that is happening for our children and our children's children. What is on trial is my liberty. It is the liberty of all and sundry, of sane minds of this country, not Alex Waiswa Mufumbiro. You have seen officers at the rank of SSB beating up people in supermarkets and being released in 2 days, and then people like Waiswa cannot be released to go and do what they are supposed to do, to stand for the position they are supposed to stand for. Ours is an idea. It is not criminality. We are using democracy to overcome violence, and violence will never defeat democracy. It will take time, it will take a tall order, but those who are resilient and strong will always overcome, as long as we absorb our fear as a people. Ugandans, absorb your fear, absorb your fear. We can do this. We have an opportunity on January 15th. Vote Kyagulanyi Robert Ssentamu as your president, vote Balimwezo as your Lord Mayor, and of course, those people of Nakawa East constituency, Alex Waiswa Mufumbiro as your Member of Parliament. I am unwalkable. I will stand for what is right. I will stand for what is true, and I will make sure that this country gets back to the constitutional order. The revolution is on. The mission is generational. We cannot turn it back. It is an idea. We need to be strong. We need to be firm. We need to be committed. We need to be resilient. To all and sundry in this country. We should struggle and fight for our nation. Right. Obaka mbuulidde. Bwe mumala okuwulira obubaka obwo, kati wano wali okulya n'okukomba essowaani. Akatambi katambisa part 2. Campaign z'abakansala ba chairman LC3, chairman LC5 ne ba MP zatandise. Naye ebigambo bingi byayogeddwa. Manyi tugamba wandikola ekintu okulubya omuntu n'owunzika nga oyamba muyambe ekkiriza. Omukulu gwe bayita Ssewanyana Allan bwe yabadde ku laale, joint laale eya mukama we Lukwago, yayogedde ebigambo ebya obuswavu ebyamulaze entegeera ye nti ntono nnyo, era singa twabadde mu nsi enkulaakulanye obulungi ezimanya amateeka, singa Allan Ssewanyana bamugja edda mu kalulu. Nkiddamu, singa twabadde mu nsi ezirimu amateeka, Allan Ssewanyana singa ali disqualified mu race. Lwaki? One, mu nsi ezaakulaakulana kasitoovuma oba n'olengeza omuntu yenna, a person with a disability, tosobola kuwona. Mu nsi yonna kasito bakiyita monking, oba okumonkinga omuntu ng'alinako obuvune ku mubiri oba mulema, n'omumonkinga oba n'omulengeza ku ekyo kyali mu bulamu bwe, tosobola kuwona ne bw'oba oyagala otya. Allan Ssewanyana wakoze statement, naye enkulala statement egenda kuhantinga, egenda kulemesa n'okufuna ddobulobuulo 1000 mu kalulu kano akajja. It was a huge mistake and it is an added advantage eri Balimwezo. Yenna yakuwadde amagezi okukola statement eyo, yakuggyeko ekitiyo n'akuwa ekijiiko otikkerole ya mukyanga. Yabadde ensobi. Mu nsi ezaakulaakulana kasita oyogera ku muntu alina obuvune oba alina ekikyamu kyonna ekyamutuusibwa ku mubiri, Katonda kimuteekako oba yakifuna bufunyi bulamu, obeera disqualified. In fact, oyinza n'osibira mu kkomera. So Allan Ssewanyana, ekigambo kino kye wayogedde kino, Muzeeyi Kabalante aswamye, ali awo ku geeti ya City Hall alengera Kyaddondo akitutte. Kubanga byakuluma tuddusa emyala ne tugibukayo Lukwago nga baliramu abantu b'ekibuga. Kakati anadduka atya? Kuba bino bya bisiiro ogira oti Right. Allan Ssewanyana. Katutandike bwe tuti. 1. Mu parliament omazeeyo ebisanja bibiri, kino kyagala kyakusatu mbaseerabidde. Waliko kansala era wali mu kanso. Ekisookera ddala, sigenda kuvuma nti ngenda kuvuma, aa, ngenda kubuulira bubuulizi. Ekisookera ddala, wakoze ensobi okulengezza oba okuvuma Balimwezo olw'obuvune bw'alina ng'omuntu. Era singa tubadde mu nsi erimu amateeka, obadde oli obadde badingana ku disqualifyinga. Kyekisookera ddala. Ekyokubiri, 1, mu campaign ebiseera ebisinga oyogera byogenda okukolera abantu. Tolumba omuntu gw'ovuganya naye, kubanga bannakampala si kye baagala, baagala okubakolera. 1, omuntu yandiyagadde okumanya, ogambye nti gwe tolya nguzi, Lukwago talya nguzi, muntu w'amazima, takolanga ki. Allan Ssewanyana, tulina obujulizi wano obulaga nti gwe kennyini weetaba mu kufa kwa Honorable Ssegirinya Muhammad. Gwe kennyini weetaba mu kutta Ssegirinya Muhammad. Kuba Ssegirinya Muhammad yagamba temwalina nkolagana yenna era nga takumanyanga nako. Lwaki baakusiba naye gwe n'ovaayo mu kkomera ng'oli mulamu n'okutuuka essaawa zino otambula ng'embuzi yasizza ekibya ku kyalo ng'oli mulamu nnyo? Togendangako for further medication oba treatment wantu wonna. Just wakyusa kukyusa character n'oyingira character entuufu ng'omaze okulya ssente za mukama osali musale. Era bakusasula ssente ez'okusaanyaawo Ssegirinya Muhammad awummule emirembe. Ezo ssente z'oleka essaawa zino. Ompulira bulungi nnyo? Kati gwe ne mukama wo Lukwago muli ebinyonyi bye bimu ebirina amabala ge gamu era mubuukira wamu. Kati mukulu, omuntu yandibadde ayagala okubuuza ebisanja ebiri byadde mu lindako nga tetugenda mu parliament. Ogambye tolya nguzi, si bwe kiri nti ye. Tukimanyi bulungi nnyo bw'oli mu kanso mwalya ssente nnyingi nnyo. Wano wawabirako Magogo mu FIFA nti yatunda tiketi ze South Africa n'omuwabira emisango mingi nnyo. Ensi ekimanyi nti mu Magogo yakusasula ssente n'ova mu musango ogwo. Ensi ekimanyi nti Magogo yakusasula ssente n'ova mu musango ogwo. Gwatalya nguzi. Ensi ekimanyi. Sigenda kuvuma, ensi ekimanyi nti walya ssente za Magogo n'ova mu musango ogwo. Kale tugende mpola. Ogambye Lukwago talyanga nguzi, musajja mulungi. Waliko mu kanso ebintu byengenda okumenya byonna nga Lukwago abitunda. Mukulu, njagala oyimire kazindalo obulira abantu Lukwago kikyakoledde Kampala nga kiri visible, abantu bakirabako. 1, renti bannayuganda gwe basasula mu Kampala atamanyikiddwa. Lukwago ddibe yali asetinzeeko kanso n'atula na discussinga ku bizibu by'abasuubuzi mu Kampala. Lunaku ki? Ekyo zero, tekiriiwo. Ngenda kukwata mpola mpola. Lukwago talina kyakoledde Kampala ku myaka 15 gy'amaze nga mmeeya okuggyako kutunda ebintu by'abantu. Njala tegeeza mwenna Abaganda abali mu Kampala nti ettaka lya Buganda lyonna eriri mu Kampala lyonna, Lukwago ng'ali ne Salim Saleh bazza bujja liizi z'ettaka lya Buganda lyonna, ettaka ne balizza bujja liizi ne bazikwasa Salim Saleh across the Kampala nga Lukwago yakirimu. Ssewanyana, osobola okuvayo n'obuulira abantu ani yakola ekintu ekyo? Liizi za Mmengo zonna eza Buganda eziri mu Kampala zonna zonna, amataka gonna mwazizza bujja nga temwebuuza ku Ssaabasajja Kabaka. Oyo gw'oyita mbu talya nguzi, lyonna ettaka n'oliguza ani? Salim Saleh. Ekyo osobola okinnyonnyola abantu? Tugenze mu maaso. Njagala obuulira abantu lwaki Lukwago yeekweka mu opposition ng'ate musajja wa NRM era ng'akolera Salim Saleh ebbanga lyonna. Singa Jennifer Musisi Ssemakula avaayo n'ayogera ebigambo, lwakuba takyasobola kujja kwogera, yasirika. Ani asinga obubi mu Kampala? Njagala otubuulire. Lukwago Salimu Saleh yamuyingiramu nga Kidandala yamumyuka nga mmeeya, nga Kale Kayihura ye police, yali inspector general of police. Osobola okubuulira abantu ssente Lukwago ekisanja kyonna kyagamba tebamugana omusasula omusaala. Osobola okubuulira abantu nova ne bagamba nti ssente ezo Lukwago yazifuna, Salimu Saleh yazimusasula zonna. Yali avudde n'abuulira abantu ssente yazifuna ez'ekisanja ekyo bali wagala omugira mu bwesige. Salimu Saleh yazimuwa. Wano obujulizi tubulina nga Salimu Saleh amugamba ngenda kwabe otavaayo okukola kintu kino. Obujulizi bwe buli obuwandiike na buli kimu. Salimu Saleh yabadde amufandinga. Salimu Saleh opposition. Katugende mpola. Njagala oveeyo mukulu gwe kenyini ne Ssewanyana omenye ebigo byengeri birengera okwogera ngeno gabana Kampala. One, Erias Lukwago nga nawe mu kanso mwoli era oli MP wa mu Kampala. Erias Lukwago yatunda YMCA playground, ekisawe kya YMCA playground ekiri opposite ne Bat Valley Primary School. Mwena amanyi ekisawe ekyo, bw'otuuka ku Bat Valley wano wennyini mu junction kuno kuliko ekkubo eriyita erigenda ku Kampala Central Division naye eriyengera mu kibuga wakati. Kati bw'oba oli ku butaala obwennyini wennyini awo waliwo ekisawe waggulu waawo. Erias Lukwago yakiguza abasajja Abanyarwanda ne bakitwala. Ssewanyana osobola otubuulira ebintu bino binyonyola oba mukama Lukwago asobola obinyonyola? Lukwago yatunda Kyaggwe Road, yatunda Kyaggwe Road Primary School we bazimba Mukwano Arcade okuliraana ewa Kisekka. Osobola okubulira abantu batubuulira, osobola okunyonyola abantu lwaki Lukwago yatunda ewantu awo nawawo Museveni in the disguise of Mukwano? Osobola okukinyonyola ekyo? Kyaggwe Road Primary School gitegedde. Okitegedde bulungi. Tugenze ku Shimo Demonstration School. Ani yali babega okutunda Shimo Demonstration School? Si Lukwago. Ani yamuga okutunda Naggulu, okuwa ettaka lye Naggulu? Ani yali waayo? Tugenze ku Nakivubo Park Yard mwe bayokyera emaali y'abantu, Hamu alyoka atwale Park Yard azimbewo. Ani yali meeya? Teyali Lukwago? Sente teyazirya? Tugenze mu maaso. Ate yatunda akatale ke wa Kiseka n'akaguza Kano Mugenyi mu kusookera ddala, ebyavaamu emivuyo okuba nti kati ettaka erina ebyapa bisukka 3. Mwena mujjukira Kano Mugenyi yali musajja omulima munnamagye. Lukwago kennyini yatunda akatale ako n'akagabanyamu ebyapa, era kyova Lukwago takyasobola kugenda wa Kiseka n'ayimirirawo. Lukwago takyasobola kugenda wa Kisekka n'ayimirirawo kubanga yaleeta emivuyo gyonna egy'akatale ke wa Kisekka. Lukwago oyo gwoleza mbu talya nguzi, ekibuga kyonna kitunze. Tugenze Lukwago nawe nawe Lukwago Aaron Ssewanyana, musobola otunyonnyola ani yali embaga okukkiriza okusendawo n'okutunda ettaka lya Nabagereka Primary School nga bayambibwako Ssalongo Mulengejja Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga ne David Wasajja? Ng'essomero lyali under KCCA. Ssewanyana osobola okuvayo n'onyonnyola abantu ne mukama Lukwago ani yatunda Kolo Playground Sudiri wa yazimba apartments, ttaka lyali ya Kampala City Council? Osobola okunyonnyola gwe Ssewanyana, osobola okunyonnyola ani yatunda Kolo Playground Sudiri wa yazimba apartments? Tugenda mu maaso. Ssewanyana, osobola okunyonnyola ani yatunda ettaka eryaliweza fuuti 2 ku 2 ery'abavubuka ab'omu Kampala Central ne mu Kampala District eryali ku eri mu Kagugube Zone, ng'ettaka lyali liva wansi mu Kagugube ne likwata ku luguudo oludda e Wandegeya? Ettaka eryo Lukwago yalitunda, era ng'eyalitwala omu ku baaligabanako beneficiary gwe bayita Kibedi Nseegumire. Nkuwa bwino gwagaye mukama osimanya talya nkongo zitatundanga ku kintu kyonna. Nkuwa bino osobola okunnyonnyola ettaka eryaliva mu Kagugube nga likwatala ddala ku main egende Wandegeya. Nseegumire Kibedi waayina edduuka lya Speya. Ettaka eryo lyali avuuka ba mu Kampala, naddala mu Kampala Central n'aba Kampala District. Ani authorize okutunda ettaka eryo? Sewanya nabuulira abantu video mayi bagikwata munezi nja byogera ensi ebitegeere. Ettaka lyali avubuka. Bino byenkugamba biriko n'obujulizi. Nseegumire ayinako portion ku ttaka eryo wa NRM. Ekyo ojja kitegeera. Musebo mukulu Sewanyana ng'owuliza mukama Lukwago ne Lukwago ke musobola otunyonnyola ani yatunda Clock Tower Muslim parking yard ku State Square ku Clock Tower abasiraamu baali basaalira, ani yatundawo? Mbale nga Lukwago yennyini mukama we yatunda awo ku Clock Tower. Mukama Lukwago yatundawo nga naawe okimanyi. Awo tuvuddewo. Njala kubuuza Sewanyana ani yatunda obusaliro bw'ebyayi byonna mu Kampala? Kibuga ki mu nsi yonna nga tekirina busaliro bwa byayi? Oyimiridde osibye ettaayi oyambadde okubya ekikalo olinga empeke za mpikula okusizina ez'ekifuba, oyogera osiiga obukyayi owalampa omusajja omuvumo obulemu. Njala kubuuza ani yatunda obusaliro bw'ebyayi byonna mu Kampala? Nga mu Kampala abantu abasasula omusolo tekuli muntu wasobola kugenda kusala byayi ku bwereere oba kwetawuza ku bwereere. Obusaliro bw'ebyayi munnange ye toilet oba akamugwanya. Toilet z'omu Kampala zonna Lukwago yazitunda zonna. Teri kibuga mu nsi yonna kitalina city council toilets, zonna yazitunda. Sewanyana osobola okuwulira abantu nti amataka gonna agaali aga city council balina okuteekawo parks across the all divisions of Kampala. Lukwago yemu kubatunda amataka ago. Kibuga ky'omutalimu wadde paaka omuntu asobola okutuula okuwummuza ebirowoozo ng'amataka gonna yagatunda gaguzza sale musale. Kikyoyogerako gwe muvubuka gwe? Wotuukira okutunda obusaliro bw'ebyayi ng'okimanyi nti buli muntu mu Kampala anywa alya asobola okufuna ekizibu ng'ayagala kwetawuza, toyireti zonna ne muzitunda mu Kampala. Ng'ate ne mu kanso walimu nga kansala, kati oli MP, kati nkubudde bya mukama byonna byonna. Kati gwe njala kubuuza mukulu, nga gwe abadde MP emyaka 10 ebisanja 2 oyagala kyakusatu, project ki gy'olina mu constituency yo ng'eyamba abatuuze bo b'obadde okiikidde emyaka 10? Project ki gy'olinawo? Teriiwo. Otandika otya okuyimirira ku musajja n'ogamba mbu Kampala yeetaaga looya teyeetaaga yinginiya? Oba otegeera bulungi nnyo. Looya ne yinginiya olaba balina ebakwataganira. Oli laaya alimba kubanga Eva badde alimba. Lukwaga spends almost $1 million worldwide kutavolinga genda mu conferences mu seminar worldwide okusoma entegeka y'ekibuga, naye talina dde ekibiriiti kye yali atadde mu kibuga oba konna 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 akantu akapya mu kibuga Kampala. Kakadde ka dola ka spendies mu bisanja bina babadde nga meya wa Kampala, meya wa Kampala. Tava mu seminars, tava mu conferences ez'aba mayor across the world. Kiki kye yali atadde ekiri tangible ekirabika ku lwa Kampala? Kakadde ka dola kakeya ka spending ku sente zonna ziba zimuwa. Kiki yali atadde mu Kampala kyalaga abantu kiki kino? Sigenda kuyomba nammwe, mbabuulira abantu baagala bategeere. Gwe byogambye ne mukama we ali kirini nnyo nga tetali kirini. Gwe mu constituency yo kikyokoledde abantu b'e Makindye gy'okiikiridde emyaka 10? Kikyokoze mukulu tekiriiyo. Tuleme kwebuzaabuza nga bafuka banaaba. Naawe okimanyi bulungi nnyo ndi mukama w'omukyamu, naawe nga bw'oli omukyamu. Gwe kikulekaanya essaawa zino wakola mission y'okuggyawo Ssegirinya yaali n'amagulu n'ennyama yamuggwa dda ku mukuki ku magumba. Naye akulaba buli wamu. Era yafa ayogera nti nze omusajja bamunsibako nali siri naye. Kati mukulu genda mpola. Nze ŋŋamba ekigambo ky'oyogedde, statement gy'oyogedde yegenda obbakuba mwembire mukama w'Olukwago. Era nkimanyi mwali nze temusobola kuzza statement eyo. It was a wrong statement. Era tolina gw'ogenda kwetondera. Continue with your statements. Ojja kiwulira ku ground. No monking abalema gwe. No problem. Naye ojja kitegeera. Nze nkubuulidde ebintu byonna Lukwago byakoze mu Kampala ng'abitunze. Tosobola kwanukula dde okwogera ekigambo n'ekimu. Naye ojja kifuwa ng'okizza munda very soon. Ffe tetulina buzibu ku ggwe. Awo tuvuddewo. Bwe tumala okuvaawo ngera tugende wano. Mulina kye mutanneetegereza, kankibanyonyere mukifune bulungi mu bwongo bwammwe. Ekizibu kya Uganda kati, the biggest problem we Ugandans we are facing is the United Kingdom. Ekizibu kye tulina obuzibu mu Uganda ffenna bannayuganda kiri ekizibu kimu, bagiyita United Kingdom. Era nkubiriza ba comrade bonna abawangale mu ggwanga lya Uganda ab'enkyukakyuka, mutegekeyo demonstration ng'egenda ku parliament ya Bungereza. One, nfunye information endaga nti okukyala kw'Abangereza okukyalira DDG bajjira bamukyalidde, bafunyemu meeting ne boogera nti bagenda bowa backup. Naye mu meeting eyo babagambye nti omusajja alina support y'abantu, tukyalina interest zaffe mu Uganda wano, naye ffe tujja bowa backup in the disguise as long as interest zaffe zisigala nga zikuumibwa, tusobola obba backup. Naye tetwetaaga muleke open space mu kalulu kano akagenda mu maaso, olw'ensonga singa abantu bagenda mu maaso ne bakiwa wishing okukola ekya protest vote, mwandikifuwa nga mukizza munda mutasobola kukola ki kusigaza buyinza. Ne bakkiriziganya naye in the disguise ne bamugamba era okusindika amagye ne statement amagye ge gyakoze bagijje ku statement mu meeting gye batudde nabo n'Abangereza. Bano kwe kuva okuishinga statement egamba nti amagye gagenda kutigenda butereevu mu kalulu ng'amaze okufuna statement okuva mu baki mu Bangereza. Kati ngenda kusaba comrade abali mu Bungereza mwenna muteekewo demonstration okulaga Abangereza nti beenyigira butereevu nnyo mu kunyigiriza bannayuganda okwesalirawo kwabwe. Tosobola kuŋŋamba nti omusajja asse bannayuganda since 1964 up to now akozinze genocide za mirundi esatu, akozinze genocide za mirundi ena. One, yakozinga genocide e Luweero, that is Uganda, n'akozinga genocide e Rwanda, n'akozinga genocide e Congo, akozinze genocide e Sudan, akozinze genocide e Tanzania. Currently ekyali ekyayokya nga mukyasobola okutula ne ku mmeeza ne mudiscussinga political issues ne stability mu East ne Central Africa, kubanga mulina ki? Mulina ebintu bye mwagala okutwala Abangereza. Nabagamba nze sirina mukwano na muzungu. No, sirina mukwano na muzungu, kubanga bwe baali batusomesa history byafaayo byandaga nti ekizibu ky'ensi yonna kiri ekintu eki y'oyo omusajja omuzungu tabangako mukwano gwa muddugavu era taliba. Akwagalako kintu kimu nti gwe Katonda ku lukalu lwo yakutonderako ebintu bingi nnyo gye byeyeetaaga. Kati alina kukozesa nkola yakufuula musibe, yakufuula musiru, nakubuzaabuza, nakunyigiriza osigale mbwavu, naye nga yasigadde afuna. Bw'aba akwagala nnyo ng'era yakufuga obufuzi bw'amatwale, lwaki takuleka n'oyingira eggwanga lye n'ogenda n'ononyeyo capital n'okomawo? Lwaki akuteekawo restrictions n'okuwa visa kizibu, akubuuza ddi lw'ogenda, okomawo ddi, ogenda kukolayo ki, ogenda kukima ki, ani akumanyi, mugenda ku such restrictions. Kati ajja ate atandika okukkirizigana omusajja omutemu ng'akimanyi nti ffe twagala democracy, ye ng'ate akimanyi democracy tajja bakolera. Era kambagambe ekigambo kino mukitegere bulungi nnyo. Tewaba omugwagwa yenna agenda okugamba democracy tebamulwanirira, democracy bamulwanirira. Ate democracy ali mu form of deception. Democracy kigambo bugambo, naye kigambo ekyo bakirimba. Democracy kigambo bakibasiigira awo, naye si kituufu nti kyekizizitinga. No, ne mu nsi z'abazungu waliyo ebintu bye mutasobola kulaba ku media, naye democracy mu bazungu doesn't exist as you think. Democracy exists 40%, 60%. Democracy doesn't exist. Nkiddamu, ne mu nsi z'abazungu democracy doesn't exist 100%. No. Why? Bwabanga ku bukojja bwa Nabbi Isa, bwemuyita Yesu Kristo, basobola okuba kati bakatta abantu abagenda mu 100,000, bakuba ebizimbe biwa nga UN weeri, NATO weeri, nga nobody can come out to sente kimala kimala. Eba democracy? Eba democracy? Nkiddamu, gwe tebakulya ssente zo nti democracy ne mbazungu gyali. No, bw'aba gyali ali 40%, 60%, it is a deception. Waliwo decision ezikolebwa nga tezeetaaga na public zimanya, bazikola bukozi nga bo. Abantu bamala twalira mateeka mu ngalo. Kati kankubulire otegere ekintu ekiva ku mutwe. Lwaki gye mugamba nti waliyo democracy wabeerawo demonstrations eziri bloody? Kubanga bannansi bamanyi nti when something happens and we keep quiet, government erina kyegenda kukola, so let us go and demonstrate. Oba ofuna bulungi nnyo, abazungu beekalakaasiza ddala, demonstration ziri, protest ziri bloody. Gende France, gende student batera nnyo okwekalakaasa, gende Belgium, gende Bungereza, genda mu America, ne Canada bamanyi okwekalakaasa. Ziri zi protest zimanga nga gye ziri. Lwaki? Bandi badi baga, we are in first countries. When something happens, let us leave the government to take charge. And we are in democracy, government will find out. No, bakimanyi nti waliwo democracy watatuuka nga bo bannansi balina okuenforcinga democracy. Njagadde nkusomesa ebintu bino bitegere bulungi nnyo, ofune ango nga nsinziira ku vidiyo eno ne bye nkugambye. Vidiyo eno mwagirabye. Yensonga lwaki olwaleero bano bajjayo emmundu zino okutiisatiisa. Zino emmundu baziggyeyo okutiisatiisa abantu, kubanga citizen bw'alaba emmundu zino zirwasa mayija ga eno twatuuseeyo ddi? Eri agenda okutepa. Unfortunately abantu batandise obutata kino kinabagambye. The moment you display last option yo n'ogirega abantu, olina manene emmundu bagiyita kasepiki, n'agamba eno kasepiki nti yo nti oke kale. So what if kasepiki eva mu ngalo zo, ogenda kuzzaako ki? Kino oluvannyuma lwabali okukonfaminga kino ne bakiteekamu, ne bakitadde mu nkola, kino kyolaba ekyo. Kyolabye kibayita okucreatinga fear mu bantu. Mwabatamanyi kukozesa mmundu, emmundu bw'oba ogikuba tosobola gikubira mu range bano gye bali munno. Emmundu yeetaaga distance oba ebbanga, kebere AK-47. Emmundu yokka gy'osobola okukubira mu short range gye bayita pistol. Yosobola okubira mu short range. Tosobola ogikula mu nsawo n'okuba omuntu essasi ku mutwe. N'oba ng'olina AK-47, you need a space. Weetaaga ebbanga. Nkiddamu. Emmundu yokka esobola okukozesa okuba omuntu essasi mu short range bayita pistol. Kubanga you pull out it from its jacket or mu jacket yayo, then you can shoot anyone. Era naye weetaagawo ka distance akatonotono osobola ogimukuba. AK-47 oba emmundu yonna eddako olina okufunawo distance. Kati oleeta otya emmundu the wrong range ezisobola okukuba abantu mu distance gwe n'ogireeta mu public oli agikutte bw'ati. Ekyo oba okucreatinga fear, but unfortunately practically tekisoboka. Tosobola ga nti ogenda kukuba abantu b'oyimiriddemu awo bw'otyo bo bakuleke. Kuba bano abantu bo balina cow mentality. Kati mwajja emmundu zirwasa amayinja, abantu bazitegedde, mulowooza nti kirina kyesobola kukola. Abantu bajja zimanyiira kikyogenda okuzzaako. Kati bwe mbadde nkusomesa ekintu kiri nga nkulaze emmundu zino. Wano UPDF bino byayogedde. Amyuka ayogerera amagye ga UPDF Henry Obo atugambye nti bakizuula nti abasirikale ba Uganda bakyali ba lubatu, kale nga kibakakatako okukwasizaako poliisi okulaba nga okulonda kuno kubaamu emirembe. Kyokka ono asabye abalonzi bonna nti tebategana na byakukuuma kalulu, kubanga olumala okulonda akalulu badde waka, amagye gasigale nga gakuuma akalulu kano ssaako n'akakiiko k'ebyokulonda. Omusasi waffe katuwa ebisingawo ku ggulire lino. Okusinziira ku mateeka agafuga ebyokulonda mu ggwanga, ekitongole kya poliisi kyokka kye kikkirizibwa okwetaba mu kukuuma emirembe mu kaseera k'ebyokulonda. Kyokka singa embwa etuuka weegayiza emmwanyi, etteeka likkiriza poliisi okusaba obuyambi mu bitongole ebirala, gamba ng'ekitongole ky'amakomera, abakuuma ebisolo ko ne bannamagye. Kyokka enfunda nnyingi abavuganya gavumenti n'abayaayaanira enfuga etambulira ku mateeka bazze balaga obwennyamivu olw'amagye okwefuga omulimu gwa poliisi mu kukuuma abakola kakuyege n'okulonda kwennyini bo kye bagamba nti kimenya mateeka. Kati olunaku olwaleero amyuka ayogerera amagye g'eggwanga Henry Obo atugambye nti nabo tebandiyagadde kwetaba mu nteekateeka nga zino, naye abasirikale ba poliisi bakyali batono ddala, kale nga mu mirimu nga gino beesanga nga balina okubakwatizaako. Even if all the Uganda police forces, including the IGP, was deployed now to the polling stations, you'll find that the number of polling stations outweigh the Uganda Police Force personnel. So it's inevitable that the UPDF will come in to give support to the Uganda Police Force so that we have peaceful election. Nti ffe ng'eggye ery'abantu tujja kubeerawo okulaba nti n'akaseera kano ak'okulonda abantu balonda mu mirembe. Ng'emu ku kaweefube okukakasa nga akalulu kaabwe kakuumibwa, bannakibiina ki NUP baavaayo n'eŋŋombo ekunga abawagizi baabwe okukuuma akalulu ko n'okukakaayanira singa kabbibwa. Bano bannamagye babasabye okubyesonyirira ddala olumala okulonda bonna badde ewaka. Protest vote etandikidde wano ewangaala. Tugenda mu kalulu ak'okwekalakaasa. Kano akalulu basebe ne bannyabo si ke ka bulijjo. Tumpulira bulungi. Kano akalulu si ke ka bulijjo. Kano akalulu bakayita protest vote. When you finish voting, please, you go home and then you wait for the time for the announcements of the results or the time for counting of it. That's when you could go back, other than crowding the polling stations and becoming a security threat to other citizens or trying to intimidate others at the polling station. Okwogera bino babadde mu kutongoza enteekateeka z'okukuza olunaku lw'amagye olujjukibwa buli nga 6 February. Ku mulundi guno entikko y'emikolo gino yakubeera mu bbendobendo ly'Ekigezi. Dorothy Nagita, NTV akawungeezi. Kati ekikuddizaako statement eri gye nkoze, ekyo si kyekikulu, ekikulu kye kiriwa wano. Twagala kuzza amateeka mu nkola nga tujja gavumenti ya Museveni. Buli kitongole kibe kisobola okuba nga kyeyimirira kikola emirimu gyakyo. Etteeka lisoma nti poliisi mu Uganda yeyina okukwatisa amateeka n'ebiragiro. UPDF erina kukuuma bantu n'ebintu byabwe ng'ebikuumira ku booda, so si munda mu Kampala oba we tulondera. Era tebakkirizaawo wonna wonna mu ssemateeka w'ebyokulonda, tebakkiriza ggye lya UPDF oba amagye okweyingiza mu kulonda. Kati bwe bakugamba nti bw'omala okulonda dda ewaka, yo nga magye, Mu constitution kimubasinzira okugamba omuntu okulonda dde waka. Era kawaayiro kikoosinziramu ogambe nti bw'omala okulonda dde waka, ate era akawaayiro kagamba batuuka okubala obululu ate komawo. So Mr. Obo, as in Mr. Obo, let me ask you one question. You said that after voting, people should go back home. But in the evening, you should come back. What's the difference between that? Because the law says that after voting, you are free to stay there at the polling station. So the same law, which you are saying that after voting, we should go back home, which article again orders us to come back when the time is when the counting time, when the count time is reaching the evening? We have two different acts in the constitution, or because you said after voting we should go home, then the evening we come back. What's the difference between staying there and then we come back in the evening? Do you have different articles in the same constitution? Njala kubuuza Mr. Obo, tulina obuwaayiro bubiri mu ssemateeka obutugamba nti bwe mmala okulonda nveewo, ate bwe baba batuuse okubala akalulu olweggulo nkomewo. Waliwo obuwaayiro buli nga bukwatagana bulungi nnyo. Kuba nze njagadde okukola mukukwata mu vidiyo yammwe. Ogambye nti bwe tumala okulonda mwadde ewuwe. Mbu tujja kuleeta abantu okuba nga tebawulira bulungi nnyo okutusaaza okulonda. Naye ate bwe tumala okuddewa, ate akawungeezi tukomewo nga babala. Oli musiru. Mbuuza bubuuza, oli musiru? Mbuuza bubuuza, I'm just asking, are you stupid? The same law sends away the voters after voting, and the same law calls them back during the counting time in the evening. Are you stupid? If I may ask, I'm just asking, are you stupid? Nga bwe kyali kibadde ddi mu kulonda kwonna mu nsi yonna ne mu Uganda nga mwegitwala kyali kibaddewo ddi? What makes you people so special? You think that whenever you wish to come out to utter statements to intimidate Ugandans, that we shall accept your intimidations. Power belongs to people. You to become a UPDF officer, it doesn't give you more superiority than other Ugandans. Because you're a public servant. You should follow and order. But for you putting on your uniform, coming out intimidating civilians, it's not going to work out. Mujja ne mwambala uniform ne mulowooza muba kitalo nnyo. Ezo uniform ziringa engoye z'oyambala ng'ewuwo. Kino just kyambalo bwambalo kikwawula nti kati gwe oli mu service gundi, kisigala kye kimu. Njala kika without any kind of weapon, either bayonet or a gun, you are nothing. You are like any other person. You are something because you are holding a gun and a bayonet. That is a knife. Those are the weapons which makes you to be different from other people. But without a knife or a bayonet or a gun, you are nothing. You are like any other citizen. So mwokuja mutanga okutiisatiisa abantu. Njala kawaayiro ki akagamba bwe mmala okulonda nveewo, ate ne kaddamu ne kaŋŋamba batuuka okubala nzireyo? Oba mpita musiru? Kye twagala musooke mutubuulireko kiri ekintu kimu. Osobola otuwa ebbaluwa osobola otuwa ebbaluwa poliisi gye bawandiikire nga basaba okujja mu kweta mu kalulu kano. Kubanga bw'owandiika ebbaluwa ng'esaba magye gayingire mu kalulu kano, ekubuulira areas of operation. Mr. Obo, Samuel Bakama, musobola otuwa ebbaluwa nga mutulaga ensaba yammwe okusaba UPDF eyingire mu kalulu ako ne areas of operation kye kibayisizza bye bagenda okukola na biki bagenda okukola bye twagala okumanya mu bbaluwa eyo. So Mr. Obo, when you come back to inform Ugandans your involvement in the coming elections, What are your areas of operation in these coming elections? Kubanga amagye gateekeddwa kubeera mu barracks, tegateekeddwa kuvaayo oba ku border za Uganda. Ffe twagala mutuleetere ebbaluwa nga mulaze ne areas of operation ezigenda okuyisibwa okukola UPDF zigireeta mu kalulu. Then ensi ejja kutegeera. Naye muba temubireese, mulekera okubuzaabuza Bannayuganda. Ekizibu kyomwena kiri bwe kiti. Wano bw'oyingira amagye golowooza nti ofunye akalima wako okusatu akasinga ku bantu. Bw'oyingira mu magye olw'okuba nti mufuna torture, kubanga ate training za Uganda ez'amagye sina training torture. Lwaki torture? One, baba making okuba nti babayisa mu pain ne torture okuba nti mwe kennyini mwevaamu. Kubanga a person with the credibility, with a good sounding mind, nga wasoma amagye ng'abamagye ab'ensi endala, ab'amagye baprotectinga nnyo ba citizen baabwe n'amateeka. Kati gwe bw'ovaayo olw'okuba nti muyita mu torture, muyita mu process ya kuba tokyalinga, y'ensonga lwaki muvaayo okwogera ebyo nga mubyogeza butamanya. Wano ekisolo ky'emmanyi kye bali mu kye basomesa nga kiyita mu bukambwe. Kuba ffe twabeeranga ne mu magujja mu kyalo nga tubuliisa ennumba nga twagala bukambwe wale bugenda okuyigga. Kati process yemu gye muyita mu training yammwe torture, si training, no. Kubanga mu kusomesa omusirikale yenna kabeera wa prison, mukola physical training. Bwe muva mu physical training ne mugenda mu theory training. Kati theory training musoma part of the constitution, ne musoma amateeka n'ebiragiro, ne musoma buli kimu ngeri gye musobola okwasaganyaamu embeera, rules of engagements, muoperatinga mutya, mukola mutya, mmwe baani ku nsi eno, mukola mirimu ki mu nsi eno. Kati field ezo abasinga obungi tebuzisoma, babatwala mu physical training, n'abayisa mu kazambi, ne bakuba emiggo ng'embizzi, ne babawanika ku miti, ne musula ebweru nga muli mu training, abalala mufaako ne muddamu ne muzuukira. Kati mulowooza nti yo training? No. Any serving officer oteeka okuyita mu proper physical training nga si torture. Mulina okuyita mu theory training nga musoma amateeka ne constitution ya Uganda n'engeri gye mulina okwasaganyaamu emirimu. Kubanga omusirikale si mulabe wa Munnayuganda, n'omusirikale alina kukuuma Munnayuganda, gwe mulimu gwe. Ekibayingiza mu magye si kukuuma Nyandwe oba famire ye, kukuuma border za Uganda na Bannayuganda obutatuusibwako bulabe. Eyo ye purpose ekuyingiza mu magye, kukuuma border za Uganda na Bannayuganda n'ebintu byabwe, so si Nyandwe. Era tewali mu training ya military baga nti mugenda kukuuma kalulu, no. Kyova olaba ensi bwe zitandika okufuna okwekalakaasa, poliisi yeyina okuyimiriza okwekalakaasa. Amagye gajja either kutaasa bannansi nga waliwo ekiwayo ekivudde mu mbeera nga kikuba bannansi. Bannansi balina right yeekalakaasa. Kyova nti amagye agasinga obungi gakola kodita okutaasa Bannayuganda. So Mr. Obo, at your age and your comrades in UPDF, mwandibadde mufunamu ku nsonyi, mwasoma. Naye njala kubuuza, lwaki si gwe CDF ku myaka gy'olina, experience gy'olina? Lwaki DDG atalina wadde university degree ye CDF ku myaka gy'omaze mu UPDF? Lwaki omwana wo si yali mu ministry oba si yali mu kintu kyonna, abaana bali waka? Lwaki okyayambala peemu ey'engatto? Lwaki uniform oyina emu? Nkubuuza bubuuza. Mwe abasajja bandituyambye okujjawo gavumenti ya Museveni, kubanga n'abatuyamba okujjawo gavumenti z'Obote yali Amini. Nga abasajja ebintu bye bakola tebikyategeerekeka. Muli omukalula amaaso, mulinga ng'embwa tewuta supu mu kyoto, temusobola kuyamba Bannayuganda. Amateeka galiwo okuprotectinga banafu, naye ate kati amateeka ga Uganda gali mu kumenya banafu, gayamba b'amaanyi. Kati omuntu atalina maanyi agenda kubeera luddawa? So Mr. Obo ne bannammwe tubawulidde, naye bw'onyigiriza ennyo ennyindo gireeta omusaayi. Ate bagamba batugamba nti si baggala miryango ne beerabira okuggalawa emabega. Mu bulamu bw'omuntu ne mu struggle muno mubeeramu Enzigi nnyingi nnyo, era enzigi ezo zijja kweggula, era mujja ziraba. Mu lutalo lwonna kebere ambush, the international law or the battle, the international or battle laws zikutegeeza never ever cross out your enemy, even if it is open battle or it's an ambush. You must create an outlet. Mr. Bo, do you copy that? Even if it is an open battle, even if it's an ambush, the battle laws across the world, they allow any attacking force to open any way to let the enemy leave or to create any space for enemy to breathe. Buli kabere nga olutalo lwa masasi. It's an open battle mwekuba masasi. Waliwo time wetuuka nga omuntu wadde ogenda mufunzo olina omulekera wage escape, bagita escape route, wasobola okufulumira. Nebabeera ambush, amateeka gagulagira nebabeera ambush ng'omusaakolinza abasajja mubalekerawo space we basobola okuddukira. Abatasobodde kudduka ne bawanika. But when you force it, n'ogamba tugende direct, weekanga gwagenza okucreatinga ambush, bate bakyalina we basiza bagenda kwekuba naye mufiiremu. Lwaki? Kannamunda ajjako mukalaba obugundi bukapa bumuyina ewaka, ojja olwalinako nga okaggalidde mu nnyumba nga mulimu ne muba mulimu abantu aba bana nga okaggalidde mu nnyumba nga mukakuba emiggo, katuuka ekiseera nga kalina okufuna wakagenda okuyita. Bwe mukalemerako ekiddako kaba kagenda kukola suicide attack kumwe mwenna, era mmwe abaana muyinza obutavaawo nga muli bafu. Kebere ensolo nga mugiyigga, musaggula gye musaggula, naye nga outlet mulesewo ewali olutuula mugenda ogifumitira. So singa okuyiga twali tuzingako buzinzi wonna, ensolo eyo kiba kyangu nnyo okutandika okulumba buli omu. Naye weegenda nga mugifunza, erina weeraba nga waggule n'ebuuka, era ezimu zibuuka otula ne zibuuka nga tebazitemudde oba tebazisse. Kati n'embeera bwetyo bweri. Essaawa zino buli option era tugikoze, eyogera, egenda mu kalulu, esomesa protest vote, ekola buli kimu. Bwe mutulaga temugenda tulekerawo we tusobola kussiza. Kiki ekigenda okuddako singa temutulekera mutugenda kussiza? Option constitution ezituwa tetwandyagadde kutuuka eyo. Lwaki? Ene UPDF serving officer or police officer, njala sooka kubuuza, bw'otuula ku mmeeza yo ne mukazi wo n'abaana n'obala decades 4 gy'emyaka 40 ng'omuntu afuga, naye nga Uganda efaananga bweri, gw'olowooza bw'asomera ki? 40 years. Nga ne option yandibadde ba peaceful transition bakulaga tejja kusoboka, ate baleeta mwana waabwe muwamu tebaasoma. Amalwaliro bannansi bwe bagenda temuli ddagala, buli alwala government official agenda bweru. Gwe bw'onoolwala bagenda kuteeka luddawa. Mr. Obo bagenda kuteeka luddawa. Are you among Museveni's family? If I'm not mistaken, we're coming from the northern part of the country. You think we don't know, or you forget that it's Museveni who created the con. So, bino bigambo byogera okusinziira ku kye tubadde twogera ku bantu, tukume tuteeke abantu, tubateeketeeke abantu babe nga bali aweya ku kiki ekijja. Olw'ensonga buli kye tugezaako kyonna okukola abantu bagezaako kiplayinga down, bakikulinga down. Naye abantu balina okusalawo kwabwe, balina obusungu bwabwe, buli kimu bajja kyesalirawo mu ngalo zaabwe. Wabula njagadde okuwa obubaka buno eri abasirikale abo. N'oba onyigiriza nnyo ennyindo etuuka n'ereeta omusaayi, ate kijja kwetaagisa ogenda mu ddwaliro gijjanjaba. Munyigiriza nnyo Bannayuganda, mujja batuuka okubaleeta omusaayi nga temukyasobola. Ate kino nkibabulira mukijje ku nze. Time egenda tuuka nga no retreat no surrender. Nalumanya ne Saluma kasaba nategera tubadde mu gavumenti ya Museveni ojja kiroza nga tokyasobola gamba nti munsonyiwe. Tuula ku mmeeza ogambe musajja atufuze etya myaka 40 years. Ekigambo 40 years kyonna kikumala enviiri ku mutwe. Nga ku myaka gyo gy'olina 80 Museveni akufuzeeko 40. Ku myaka gyo 60 gy'olina Museveni akufuzeeko 40. Ku myaka gyo 40 gy'olina tonalaba ku mukulembeze. Ngera tolina ssuubi, ng'essuubi olina mu Kyagulanyi olwaleero. Naye ng'abasajja bali mu gavumenti ababbi abatemu bakulaga nti bakyagala okutta. Ng'osuubidde awo tulivaawo dde. Era nkubuuza gwe omwana we agenda kubeera ku level ki n'abaana ba bano. Nakugambye Victoria University abasomera Banyarwanda bokka. Kati ngenzo okera ku makya nga nfunye information endaga nti gamasomero ge bayita Seroma wonna we gali wonna Seroma waali Seroma si nadiweya oyo musajja yeyita Omuganda baŋŋambye 100% musajja Mutuusi si Muganda oyo mujaasi yeyita Seroma. Baŋŋambye masomero gonna masomero gonna gasinga obungi bateekamu just disguise ne bateekawo ba student bana bali displaced bava mu northern Uganda bafacing entalo za Konyi bateekawo scholarship 99% gasomesa Banyarwanda bonna. Nannyini Seroma kuno kuli weyita musajja Muganda gonna amasomero go ge gali mu system ya Janet ne sente zolina zonna zisinga obungi za Janet. Ekyo nakyo nkyogedde olwano. Nayogedde ku Victoria University ya Sudiri nenga ya Janet baŋŋambye ate ekiri ku Seroma kizibu nnyo basomesa Banyarwanda bokka. Bano musangamu nga Bannayuganda gavumenti bewako scholarship babaleetamu just kubuzaabuza basomesa Banyarwanda bokka bokka Batuusi be basomesa. Nkubuuza gwe Mr. Obona abaana bo bagenda kukola luddawa, bagenda kubeera mu nsi ki gye mugenda obbalekamu? Bwe muba temusobola kusutula mitwe gyammwe nga ba UPDF serving officer, mulina history Museveni si Munnayuganda. Obote yakibagamba, tukibagambye, tubagiriyo n'amannya ge n'aga accepting nga gali mu qualification ze, mukyayagala tubagambe ki? Museveni akyusa amannya. Museveni kyatufuga omutuufu. Mu mateeka amatuufu Museveni alina kubeera ng'ali mu kkomera. Kaguta, Yoweri, Museveni, Nyandwe, Tibahaburwa, Rutabayisirwa, omusajja omu yatufuga. Naye nga n'amannya si gage. Gw'oŋŋamba otya oyambadde enkofiira ya UPDF n'otandika okutiisatiisa Bannayuganda ng'okimanya afuga eggwanga si Munnayuganda. Ng'okimanyi sente za Uganda zezikola e South Sudan, sente za Uganda zezirwana e Congo, sente za Uganda ziddukanya Rwanda, sente za Uganda zageze zezita abantu e Tanzania era zezifugayo, sente za Uganda zeziriwa zeziri e Kenya ziri mu kufugayo. Mmwe muli kulaakulana ddi? Ensi yammwe eri kulaakulana ddi? Banaye vidiyo ewedde, Mukama bankuumire atakuumira mpeera. Buli omu wooli manya tugenda mu lutalo. Olutalo lutandikirako ggwe lubuulire neighbor. Buli omu wooli manya olutalo lutandikirako ggwe lubuulire neighbor. Otherwise bwe twetuulako ensi bagitutte kubanga mission y'abana abasajja yakutwala nsi eyo. Byaffe tubyogedde tubikoze. Mukama bankuumire.